kasto yambuka chibaluma buli kalunji kofuna chibaluma batya nnyo kubalika olwe fitine yijolaba. Happy birthday to you Juliana Kanyomoozi. Omwana omutolo ono yachikuba baba nachiwogoroza. Yimba kayimba kano. Nakulanga ntye bigambo ngasagala nnyo lugambo ng'ennyombo sizikombuza mwatu ne mama Julida. Abantu bansobedde Juliana bantabudde. Akalala yakayimba ne His Excellency President wa Uganda sawa zino His Excellency Bobi Kyagulanyi Sentamu the ghetto gladiator. Bakagamba kukolere ekyo kukwebaza mama mama mire okujjako kwebaza mukama mama mire wanjigirizo kuba omugumikiriza nonjigirizo kuba omutetenkanya nonjigirizo kuba wakabi mama of course ajimyanso 256 nkwaniriza nate ate okubanga ate kuoli lera mazaribwa ga mwana muwala oba mama oba legendary oba diehard oba muyimbi wegwanga oba serebu wange oba omwana wakabi ennyo gwensinga okwagala Juliana Kanyomoozi. By the way simanyi emyaka emeka jawezeza naye nga kyino manya nti agatiddwako omwaka omulala era mukama Katonda amusobozeseza okubanga ati akyali mulamu yeeyagala ebirabo abyaniriza bulungi nnyo naye obanga ekirabo kyo tekitula mukakadde byesonyiwe byesonyiwe kubanga bannange no legendale ekintu akikubye ekitegeera so mwebale kubanga mumwagala mwebale kubanga ati kwegamba namwe mumwenyumirizamu. In fact nzo mu kubenyumiriza mu Juliana Kanyomoozi yomukyala talwana lwana ntalo n'abantu abalala yomukyala eyakuzibwa okitegedde eyakuzibwa n'abazadde n'amanya ensonga omukyala abadde yakamala okuzalaawo ndoozi omwana we ndoozi agenda kuweza omwaka gumu oba oliawo oba n'omusobyo siyo mchala vila nyo maulide era siyo mchala gula vanti alia uiraga mchala akule bintu bye mpola mpola akule bintu bye nga taliko panic na ye nga choino kumanya anti mwenaba fans ba Juliana Kanyomoozi unakura lero ye birthday ye bambi mumuwero wishinge atenga nadala muitira wana kumukutu gwa fogwe chimianso 256 tu miansa buli wamu buli mauli agabaka akagwa of course tuba tugabaletera ate ne mugamanya ekitambula mugwanga subscribing sharing au commenting yagaliza ko muno mugamenti ekipya kiri wano agocha gali wano ku chimianso 256 Juliana Kanyomoozi birthday ye olunaku olwaleero era sawa yonna Juliana Kanyomoozi mugore sawa zino nga omulaba His Excellency Bobi Wine His Excellency Bobi Wine I'm wishing the happy birthday Solomon mtabani wa Bobi Wine I'm wishing the mchala wa Bobi Wine naye I'm wishing the bantu banji bamwishing de nadala ba celebrity abenjia ulo bona bamwagaliza amazaribwa malungi gwani atamwagaliza nadala ngo itide wana kuchimianso 256 tumiansa ekitegeera buli wamu.